Webityo webiri mu kibiina kya FDC. Bwe tweyongerayo, omuntu omu afiiriddewo mbulaga, ate abalala ne babuukawo n'ebisago eby'amaanyi mu kabenje akagudde ku minzaani y'emmotoka ennene mu bitundu by'e Kasese, giyite Weybridge. Kiddiridde emmotoka 3 okubadde namba UBN 468 R ekika kya Toyota Wish ne UAW 538 B ekika kya Toyota Noah ne Fuso namba UBN 715 D okutomeregana. Katulabe ebisingawo ebitonotono ebibaddewo mu kabenje ako, tujja kuba twongera obbirambulula. Abafunye balinga 6, naye omu afiiriddewo abadde munuwa. Driver wa tetumanyi yagenze wano, abadde muwishi ali bubi, bamutute ku ddwaliro. Sente buno obusente obutonotono obwo bw'obusa abantu baffe kukuba baweddewo, kubanga ti abaana babajja mu ssente buli kaseera, bayimirira bubi, bakola ki? Naye tulina buzibu kubanga motoka ezaffe bwe tubuyogerako bagenda bawandiika ebintu ebitalina omuntu n'amagulu okutonda, kubanga ffe bannannyini motoka. Naye ekintu kidogo ekyakumala obulamu bw'abantu bungi. Kati ng'erole ebadde eyimiridde mu lutindo, traffic ng'agiraba, yabadde alowooza ki? Tasobola nakwogera. Kubanga etise nnyo, bagenda gijjako ekintu kyabwe motoka egende. Kati obulamu bw'abantu bugenze. Kyaba abantu bawonera gavumenti, gavumenti nga si mbi, naye abagikoleramu be bagyonoona. Naye nga gavumenti erina buzibu. Buli kigwawo gavumenti, gavumenti, gavumenti. Omusirikale bw'aba tomanyi obuvunaanyizibwa bwo, ki kikweta ku kkubo? Omusaala bw'aba mutono, bagende bakereminga eri mukama waabwe abongere omusaala. Tusaba traffic bakole ogwayo, babalirenga distance eziri ku motoka eziri ku kkubo, nga balaba ekisako olaba ng'eri motoka weeri sawa zino. Era sawa zino obuvune obulala bukyalabika kubanga eri bubi, eri mu kkubo makati, kweri